Uli watunuliro mtu nga atambula ne kintu kino kiba ekisawo kya jjita. Ayinza okulowooza nti muno mulimu jjita oba ndongo. Naye abaami bano emundu eno babadde bagitambuliza mu saaka eno mulimu n'endongo yennyini era nga we batuuka we baagala okubba basumulula busumuluzi. Olowooza mulimu mundu yokka naye nga mbutuufu. Olowooza mulimu ndongo kale nga mutuufu mulimu n'emmundu yennyini. Ekuba erumya n'okutta edda era oli asobola kunkituukiriza ekigendererwa kye nga bw'aba ayagadde. Ebatyo babadde bagitambuza emmundu eno so ebizibu ddala kuba kino eno bw'okyetegereza ennyo yali jjambiya naye baagikakkanako ne bagiteeka ne bagisalako amannyo ne bakyogiwaza enjuyi zombi sayidi emu y'amannyo endala baagiwagala bulungi olw'ebigendererwa ebyabwe. Tubadde n'obubbi era obubbi obadde bugenda maaso muno abantu babadde babba babadde basinkana abantu abambadde obukookolo. Abantu babadde bambala obukookolo babwambala bulungi nnyo bamala obwambala ne bagwa ku makubo n'omuguwa guno gw'abantu bangi bazze bagamba nti bazze babbibwa nga basanga omuguwa. Omu ayambadde akakookola dda sayidi eri n'omulala sayidi eno ne bayingira mu nsiko omuguwa guno ne bagukola ki kuba ne bagusitula mu bbanga ne bavaayo gye baba gye beekwese n'obukookolo bwabwe obwo oluvannyuma ne bagenda mu maaso n'okuba nga batukkiriza ebigendererwa byabwe. Omutayimbwa guno si mutayimbwa gwa bulijjo. Thank you.